Julira ensigo z'emiddo eziri mu stock, ensigo ennungi, ensigo ezimera, ensigo nga eza chloris gayana tumumanyi bulungi nti atuyamba nnyo okukola hay, ate wakiriisa nnyo eri ebisolo byaffe nga ente, embuzi zigwagala nnyo n'ebisolo ebirala. Abalunzi b'endogoyi muddo bagwa zigulya bulungi nnyo, embuzi muddo mulungi nnyo, era ne tubaleetera ne alfalfa legume pasture, nayo tugibaleetera n'ensigo ennungi ezimera. Alfalfa atuyamba mu kuziwa, tusobola okumuwangahe n'abeera nga atuyambako okukookuwa protein, ekiriisa kya protein eri ente zaffe, agattako ku mata, ayongeza ku mata, embuzi zimulya, aba obumyu obwogwagala nnyo, muddo mulungi gugonda. Ate era ne tubanjulira ne kaliandra seeds nazo nagwo muti gwa embuzi zigulya bulungi nnyo, zigwagala nnyo, gwakiriisa kya protein okusinga, ate guyamba nnyo n'okukola ku boundaries, nagwo muddo mulungi nnyo. Gyonna emiddo gye tubanjulira gitemwa ne giddamu ne gikungulwa, ne gitemwa emirundi gikola ebbanga lyonna, ogusimba oba ogumaze, kati ekiba kisigalidde kyakugulabirira bulabirizi. Era tubaleetera omuddo gwa lablab naye womuwa ku bisolo, ayongeza amata, muddo legume pasture, guyambako nnyo okuba nti guleeta amata oba oguwadde ente. Ate era ne tubaleetera omuddo gwa ensigo ya centrosema nayo legume, nayo egattako ku mata kubanga erimu nnyo ekiriisa ekya protein, egattako ku mata eyamba okuzimba emibiri gy'ebisolo byaffe nga mugimu, nga mulungi. So ente bw'oba ogisupplement oba ebisolo embuzi ng'erya omuddo ogwo ebeera kirabika bulungi. Era twongera okubanjulira omuddo omulala ogwa desmodium, nayo legume. Desmodium waliwo green leaf, waliwo ne silver leaf, byonna tuba nabyo ebiyinza okukuyambako okubanga otambuza faamu yo obulungi, era ebintu by'emmere nga oba obimaliriza. Era ne tubaleetera ekisagazi kye bayita pakichong. Tuyina varieties ez'enjawulo naye omulunzi aliko kati tumuwa ekisagazi kye bayita pakichong. Pakichong ali rich nnyo in proteins, ali 18% and above, kisinzira w'omuliisiriza naye atera mulungi nnyo okuliisa nga tannasukka buwanvu bwa muntu, aba tannasukka buwanvu bwa muntu, awo abeera wakiriisa nnyo nnyo. Pakichong osobola omukolamu silage, osobola okumutereka n'omupreservinga. Ate era pakichong akula mangu, akula speed, kati kitegeeza ekiseera kyonna oluvannyuma nga lwennaku 4-5 obeera okola silage, obeera otereka emmere, kikuyamba ebintu by'emmere obeera obiwummudde oba osimbye pakichong. Ekirala pakichong aliisibwa ebisolo byonna, asobola okuliisibwa embuzi, asobola okuliisibwa obumyu, asobola okuliisibwa endiga, asobola okuliisibwa ente.
asobola okulisibwa embuzi agonda aleta siwa naye tumubaleetera n'emidde emirala brakeria naye tumukuleetera mu varieties ez'enjawulo brakeria mulato bulisansa mulato 1 mulato 2 byonna tubikuleetera kisinziira kiki ky'oyagala na kiki ekigendererwa kyo mu kulonda. Twekwateko tubeere nga tusobola okukuweereza mu byonna mu kikwatagana n'ebyokulonda n'okulima, tusobola okuba nga tukuyambako okulaba nti otuukiriza ekirooto kyo. Tweyanziza nnyo, tweyanzege. Ojja kuba okuba ku nnamba z'essimu awo zonna zolaba, ennamba z'essimu awo zonna zibeerako okulaba nti oyambibwa mu nsonga eyo. Tweyanziza nnyo, tweyanzege.